Mu bulambuzi mulimu ebyokuyiga ntoko ebikumalako ebirowoozo ne biteesa obwongo bwo ne budda bujja. Twegatteko ku Kyabasafama bulijjo tulambule ffenna ensi yaffe ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki mu katundu kaffe. Lambula ne Kyabasafama. Entugga nsolo ya mu ttale, y'ensolo esinga obuwanvu mu nsolo zonna z'omanyi ku nsi, ate ng'era erabika bulungi. Amagulu g'eyo ebeekuze obulungi galiko fuuti 6, ate nga n'olulimi lwayo luwerera ddala sentimita 50. Entugga y'emu ku nsolo neera ezisingayo omutima omunene ate ogw'amaanyi. Omutima gw'entugga gulina fuuti 200 ate era nga guzitowa pawunda 25. Mu nsolo eziwoomerwa otulo entugga teriimu. Yeebaka eddakiika ezitasukka 30 mu lunaku olumu, ate ng'eddakiika zino egenda ezitemaatemamu eddakiika ez'enjawulo zeewummula. Yadde nga amabala gaayo olabanga agafaanagana, kino si bwe kiri. Buli ntugga erina ebiba byayo. Entugga ezo z'olaba 3 zisangibwa ku kkuumiro ly'ebisolo Entebbe erya Uganda Wildlife Conservation Education Center. Bangi gye tumanyi nga zo. Entugga ezo kuliko ensajja eyitibwa Seeguya ssaako n'enkazi 2 nga emu ye Maction ate endala ye North. Mu bulambuzi mulimu ebyokuyiga ntoko ebikumalako ebirowoozo ne biteesa obwongo bwo ne budda bujja. Twegatteko ku Kyabasafama bulijjo tulambule ffenna ensi yaffe ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki mu katundu kaffe. Lambula ne Kyabasafama.